Amanya n'eddoboozi nze Isima Charles mu biru biri mu maaso kojja w'abankuba kyeyo nga kojja mbayamba mu nsonga nga zino katugambe nti nno oli eyo oyagala gendako naawe emitala w'amayanja okwenogera ku nsimbi naye ng'onoonyezza kampuni entuufu ekubuze bakufezeefeze jangu kojja nja kukuyamba oyagala genda mawanga nga gano Saudi Arabia, Dubai, Qatar ntuukirira nja kubanga nkukolerako bulungi otambulire mu budde jangu nkulage kampuni eziri genuine jangu nkulage kampuni eziri registered zinasobola okuyamba ne wobanga ogenze ng'ofunye obuzibu ezisobola okukubeererawo naawe ali eyo nga oyagala passport within 3 days jangu ntuukirire nja kuyamba ng'oyagala okutambulira mu budde naawe omulala ali eyo nga wafuluma eggwanga naye nga oli mu kiyumba ky'omuwarabu toyina buyambi akutulugunya kampuni tefaayo ntuukirira for guidance and counseling jangu nga ddala ng'oli Kawempe office zaffe ziri Kawempe Lugoba along Katofe Road tujja kubanga tukukolerako bulungi nnyo esimu zange abali e Uganda eri 0751 784 nawe wali eyo emitala w'amayanja WhatsApp yange eri +278 nyanya 18 bina nkaga mu 8 kanjibadiremu +278 nya emirundi esatu oba 344 18 bina nkaga mu 8 jangu tukuyambe jangu tukulire kola ku research tujja kulabanga tusobola okukuyamba mu buzibu bwonna bw'oba oyagadde sigadde ndikojja wamwe Isima Charles biri mu maaso. Ani? Dennis. Chelo nyonzise. Bawa na Lukenge. Ne mukama katona. Mwana gwa yagala kolere chi. Chelo ni chiche sukoze. Sagamba cho obera mulamuo. Sagamba tina Lukenge sister waffe. Sagana Dennis. Chelo ni sakugana Dennis. Chelo. Sagana Dennis. Obula mukama katonda akuyagyo yali wagulu ne kusanga mukuba. Badde ngenda kuku. Sagana Dennis. Kati ngambota oyagala nkolechi ngene kwate bana Lukenge musibe Dennis mukwate musibe na Lukenge oli nti bae ba musibye agambe mbu apo ya musibye oli sister wange kyo nakikunyo boba wakoza amanyanga go sibirimu gwata ati chenzu ndoswa nokwagala Richard baba nedda ngano lina kunyonyola nti mulamu oti wamwagadi lwaki onswaza okutuuka kwekyo lwaki onzikakkanyaga bannange Sharon ekintu kyokoze ontadde mu mesi ey'amaanyi ennyingi nsaba kunsonyiwa baba nyamba kati gwe gwensigaza ate naawe onveemu Sharon
Kiki ennyo kitompulirizaako olw'olumu buli kyegamba okireka we nkikugambidde nositula abasajja n'obayingiza mu nnyumba batuuse kubbako ssente Denisi imagine nga nakunyonyola n'enkwegaira ne gamba Denisi mwesonyiwe bba wa sisita waffe kiki ennyo muli kyowulira kakati maama ogenda kwekuŋŋaanya odde ku 0 otandika okuŋŋaanya nusu ku nusu 10 ku 10 sibiriimu kati ate ezo zinaawera ddi nze saagala kumanya bw'oba osuubira nti ze ngenda kukwata mulamu wange musibe tokisuubirayo nakunyonyola gye nvudde Nalukenge byonna obimanyi nenkunyonyola Nalukenge kyategeeza gye nti byonna obimanyi kati bw'oba osazeewo okumeesinga na bbaawo sibiriimu sisobola mukwata nti musibe ate ne bw'omusiba tompikubira essimu ate tomusiba kasubire ekyo kitegedde abanyamba gwe gwensigaza Shalom kati ondekedde ani mukulikeeyo gye muva bannange mama Paatu obadde obuliridde afundako ono mulaba alaba naye gwe kyokubula mbadde mpuze naye gera tandika kunda abuulira olunaku ogenda mulaba nga bulina kuba kati olaba ono mama Paatu si oli gwobadde omanyi ono omupya nnyo ono omupya okumanya mupya buli w'omwetaagira genda kubeeranga ng'omulina nga waali olaba naye ekyo kirungi munnange kirungi omukyala alina obutabeera ku bbala limu nga kwolowooza kirungi okukyusaako n'obeera ng'oli flexible mu buli mbeera yewe naye taata Paatu ali atya ali biki tata Paatu Gerard nga bw'omumanyi ng'omubwa Gerard bwe era bw'atyo bw'alibeera nga Gerard talikyuka ate nze kababulire nebagamba oyo omusajja tasobola kukyuka newe buziba ne bukya tasobola kukyuka yadinonaku nono nebe naye era atulimba n'atubuzaabuza bibeera bya kiyaaye baafunamu obuzibuzibu era buzibu buli sina buzibu wabula omanyi oba nkugamba eki baafunidde ddala embeera eyaddala bamuli okusaaga kubanga olaba oli omusajja nze oli omusajja nze mwewuunya kuba n'ebyokumuguma byanzigwako nze kati mutunuulire yali alina akawala kayagala nga bakayita Paatu ngaganda ka Sharoni buno bwali butungira kunene ku kyalo nga tebulina gye busula akakawala kagenda bweru kati bwe kagenda bweru okumanya omusajja talina amagezi era teyapowa yagamba nti nja kwagalamu muganda waako ng'ayagala Sharoni kakati ebyembi okumanya omuntu ow'omutima omubi era alisigala wa mutima mubi n'ow'empisa embi kyekimu yagenze kubba ssente za Sharoni twirako byoyogera byentegeera akakawala ke kamu ka Sharoni kazze ewange nga kabanja bba wange era $5,000,000 mbu yazibye kati sibitegeera waliwo miscommunication kiki Sharoni otegeeza Sharoni kibuna obuwala bwazinyuka obwo bwennyini ng'ate tabbayo $5,000,000 kati ate bba ono bwe yamala okuzibba kati Sharoni aziba nti ono amuga nti bbawo yanziba $5,000,000 olina okuzimpa sibitegedde kati oyo mugenda siba musibe kati sibitegeera kabanja kati ewonga newange kabanja naye likyali awo bawange bawange oba oyinza okuba nga tomumanyi ye Denisi naye oba tomumanyi sisula nti omumanyi Denisi alifaanana ng'erya brother wange oba sigwogamba leka naawe sya Denisi abeerayo omumunsi ayinza okuba amanya gafaanaganye tekisoboka amanya gafaanagana bawafaanana atya bawange nawe namukugereza era tomumanyi kale muddugavu avuga piki alina amaaso manene amaaso ge manene avuga piki noona avuga piki mamyukirivu galimu olumyufumyufu lutono mumpi nnyo naye maaso manene gakwasimanyi nti mamyukirivu mbadde simwetegerezanga nti okufaanana si Luganda n'akamu n'akatini kati bafaanaganye kati kambuuzeemu naawe oyo yakutwalako nolaba Swami omusajja owange yagaana okundagala oluganda lwe infact yangamba talina wa luganda lwe Kampala azife waffe
Dennis muganda wange tuli aba babiri mu kibuga asinga yaŋŋamba dda naye nga tuvudde ebyokusaagonyirira aleka bulungi Uganda. akwadde omusajja w'omwezi naye akulabiridde ani era olabika bulungi naye tetenkanya tomuwa buyinza muganda wange sonyi wanze nalukenge saasira nze goba okwatibwa ekisa naye nkusuubiza amazima ga Katonda mugulu tekigenda kuddamu kubaawo tekisobola gwe weesigenza omwana munnanga abadde nga atawuliriza buli kimu kye mugamba nga kimuyita ku mutwe naye ku luno yayizera omwana ŋŋambye ebibye ne Dennis biwedde era agenda kunoonya omulimu yeekolera ebibye kati nze nkusuubiza nga nza kugamba saasira nze era okimanye nti gwetambuza bufumbo oli ebibye ne Dennis byo biwedde apa abaana kye bankoze apa okimanyi nti abaana abo basiiba mu ngoye zange batuuse kusa eribba engoye ezange ne batwala ne bambala nze kankikubuulire n'obula olusooka n'obula olwokubiri n'obula olwokusatu n'ogamba nti meseze ezinkola bino kumbe Dennis abba omwami n'atwalira bakyala be malaaya ze nabba kino n'atwalira bamalaaya be apo wakomadde okulaba bizinesi yange wano ebbanga ddene sikyakola nze nabivaako abaana baalya bizinesi ne bagimalawo ne Dennis ne bagissa wali bwabba emigaati bwabatwalira bwabba ebindaazi bwabatwalira bwabba ennyaanya bwabatwalira ne babba buli kimu ne bakimalawo nze kankiwulire kati olwokuba bizinesi yasaanawo essaawa eno badda ku bintu byange ebirala engoye zonna nkugambye nze onoonya engoye n'obivaako n'ogamba oba kiki kumbe abaana abo ne munnange saasira nze ekyo nkikubuulira banzibe kati bagenda kutukana kutwala kitanda kuba buli kimu bakitutte bazzaako kitanda kyo kituufu muganda wange naye okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange sonyi wanze nalukenge saasira nze apowo kubanga nze omumanyi munnange tuvudde wala njogedde n'abaana n'ekirungi ku last moment bandaze nti ate nange munnange nsaasira sibeerawo eri gye naddayiri wala ndwawo bawuliza ndwawo balaba naye nalukenge nkusuubiza ku byenjogedde n'omwana omwana alayidde nangamba agenda noonya omulimu akole era nanga ebibye ne Dennis biweddewo kati zina ngenda kusaba ekintu ekya nalukenge tunuulira nze weesige nze kino nze akikusuubiza togenda kuddamu kulaba Sharon ekirungi Pase yagenda ng'atawanya bbaawo era obufumbo bwo Pase ne Sharon tebabuliimu bankakasizza era nange ngenda kukola kyensobola ekijja mu maanyi gange okulaba nti tebabuddamu ekyo nkikusuubiza apo weeyame by'onoddamu iye ngenda biddamu apo weeyame ebintu by'onaatuukiriza nga ne bwe naabikugamba emyaka 10 mu maaso ojja kuba okyabijjukira nze ekyo nkikubuulira ebintu bineno apo bisusse we byandikomye nze ekyo nkikugamba apo bali baganda bo ekyo kimanyi naye bwe baba baganda bange nawe baba baganda bo apo guli musaayi gwo era ensonga lwaki bankijjanya bakimanyi nti siri muganda wammwe wa musaayi obwo obusungu nalukenga onyiize bunyiizi naye nga nawe okimanyi nti bwe baba baganda bange nawe baba baganda bo apo singa abadde baganda bange singa tebantuusa ku bye bantuusizzaako wabula bwe bataakyuse nga bwe weeyamye bw'otaakola ebyo weeyamye apo ekirabo kyengenda obbawa bagenda kukwasaako emikono egyo leka naawe ate yakuba owa akuba awumbawumba bali obusungu bujja kukakkana naye tunuulira nze apowo kino nkikubulira nga sigenda kirumamu nga jja kiddamu nga bwombuuziza obufumbo bwo tebugenda kuddamu kubeera musasage ng'ereetebwa Sharon oba Pase ye taliwo kati ne Sharon naye yennyini ayize essomo lye tagenda kuddamu kusalimbira mu bufumbo bwe kyonza kikusuubiza apo nga boga nti ewekigenda kubaawo katugende n'ekyo wabula bwe kibaawo ekinaddako bajja kulaba nze saa kutulawo okusirika nga amaka gange gasaanawo tekisoboka dde n'omulundi n'ogumu apo okimanyi bulungi nti n'omusajja wange nkyamwagala amaka gange ngaagala nga bw'okiwulira yadde Dennis kintuntu kizezengere kikola ebyo byonna naye ekintu kyange nkyagala nze ng'omuntu nkyamwetaaga tomwagala singa wayawukana dda naye nolaba oli naye nze obufumbo bwa muntu bw'ekitiibwa kubanga era omuntu atayagala bufumbo singa badde wavaayo dda ali nange nkusuubiza neggamba tonyiiga nnyo ate kati kyogamba nti ojja batuusaako obulabe ekyoba oyogedde bubi munnange ate bwe bagaana okudda mu mbeera bwe bagaana okundaba ng'omuntu
Nze kasita bagana okundaba ng'omuntu ngenda kola kyonna ekisoboka kuba amaka gange nkyagaagala. Naye sister kakana bukakanyi kyoba omanya byonna ku sayidi eri nze mbirimu. Era guno gwe mulundi ogusembera okulaba nti obufumbo bwe butaataagana oba buyuugayuuga nga Sharon ya bulimu. Kasita otuukiriza by'oyogedde byonna nze siina buzibu. Akati gwennyabo njagala mbuulire okuva niyo oyagala w'otambulira era amaka gaani g'omala gavamu bw'otyo mapaato kisokoleke biki by'oyambadde bino mapaato uyambadde empale mapaato watandise obwenzi oyagala kunenkanenka naye oneegezaamu nnyini nze mu maka gange. Kakati ssebo njagala okimanyi nti nze mama Pato okuva leero ngenda tandika kukola byange. Ngenda tandika kwesalirawo si gwagenda kunsalirawo. Era kimanye nti nafunye dde omulimu era enkya ngenda tandika okukola. Oba tokyagala ng'okivaako ng'okita ng'ondekanga ngenda. Sirika mama Pato sirika tekijja kukola wani wange awo nebuuka nze Gerald omusajja embagubagu nkusuubiza nga ndi wano mu maka gange tekigenda soboka. Olidde agwakiri nebuuka mbuuka enswa olidde. Kati gwe ssebo Gerald omusajja embagubagu mbadde sikusaba wabula mbadde nkugamba bugambi nti enkya ngenda tandika kukola ngenda ku makya nkomawo saa 10 n'ezo nabbiri bw'oba tokikkiriza ng'okyesonyiwa. Kakati gwennyabo mama Pato n'osindika nze mama Pato olabika oneerabidde kale bannange oneyeye basime akuba esimu mu kyalo basime onomuse agawala ndayira mama Pato nkuse osobola otya okusindika nze olabika oneerabidde nze ndi musajja mbagubagu simanyirwako omukazi era nkusuubiza kino nze tebigenda soboka. Ate n'ekirala bw'aba ng'owulira nti omusawo omuganda eyakulagulira manya bumanya nti ezizo yalidde za bwereere yazitutte zawondeka ti ekisigadde mama Pato tugenda kwetwala. Owulidde wakiri nja kukola ekikyamu mama Pato n'osindika nze omusajja omenye amateeka ennono yono gijjeeyo gimenye kati ngenda kukola ekikyamu ekyalo kyonna kigenda kuwunikirira amatama bajja gawanika enkondo ze kubulira. Kakati nyabo leero okusa il aurait pu jeter son arme dedans. Sean, olika kikyamu odidde TV eno gitumbudde ekyalo kyonna kino kisaanikidde kiki osanze emirembe gyange nga tewali andeekanira ozadde eno otandise okundeekanira olabika weerabidde nze musika wa wano kitegeeza gana amaka gonna gange nze musika wa wano ewaka gambye ki kitegeeza ne gana amaka gange gwe ssebo Shoni ojja kudda mu kubala toloze ti byebiri ebya bulijjo gyenvudde olunaku terungendedde bulungi tonyingiramu Shoni okujja ku ng'olina kyonjagaza nkugambyeko ekintu kimulaba waliridde emmere wonna emmere wonna gikuwedde wagirese essowaani olwamaze okulya n'osula olowooza oli mwana muto nze mmeidi wa wano yovaawa